Hello. Musa oje bali konyavu. Sina na oje bali kosimu. Kale nze medi. Mbadde ndi wano wabweru ku ddwaliro. Joli mu ofisi yo. Ah, nga siri yo kati mbadde nawe nalaze ko walako. Oh, nga ndabi. Mbadde nkwagana ye kale tusobola kimalira ku simu. Kati musawo nkusaba onnyambe nfunyemu obuzibu. Obuzibu bwe nnina waliwo ebintu bitagenda bulungi mu maaso. Musawo gwe watukebera nga tugenda okufumbirigana ne mukyala wange. Nkusaba onnyambe. Musawo tonnimba njagala mazima. Bwe watukebera gwe tukazuula ku byali bitukwatako wakati wange ne mukyala wange. Musawo njagala mazima tonnimba. Ekinkoze olubi nti siriiwo kati naye nga twandibadde tutuula ne twogera. Nze sizala. Tosobola kufuna mwana kuba toyina nkwazo. Naye mukyala we yalemerako. Bino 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 bitegere. But then you have to do something about it. Something like what? I don't know. This has to be positive and positive. It can't be negative and positive. Yeah. Find a way of... Huh? No, that is impossible. It's impossible, baby. She's ours, no. No way. I love him and I need him. Future. He is my future. What you're doing is not fine. Okay, I'll do it. So. But promise me this, I'm out. Yes. Watch Tavukira, still. I'm out. Yes. But promise me one thing. Echizibu chone echigwao, you two. Yes, you and me. Igwe? Tochiri mtu chiri. Me. Chitegede. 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 Kati sa. But this, this may cost something. Oh, how much do you want? We're gonna send him. Wakole ekyo ne kiggwa. Ogwo guwedde kati bino bindekere.